Margaret Nakitende nga mutuze Kawempe agamba nti singa sikwagala nnyo nviiri yandibadde yazimanyuula kodda ku mutwe nga nekisinga okuzimutamya kwe kutuula mu dryer buli lw'aba alina okuzikola. Naye dryer nze ebeere enjira mu mutwe nempulira ebbugumu nga lingi nnyo ngenda okuliira si kyassanga era nsituka nga nkivaamu mbaga bannange nfe ekintu kyammwe. Nti era olumu amanyi n'okusaba basaaluuni ne bamulekamu loola n'akalira mu musana nga bw'akola emirimu gye. Era nze sigisobola oluusi mbeera ku musana okusinga. Ekisinga okutamya abantu okutuula mu dryer gwe muliro olumu ogubayitirirako ssaako kuleekaana okuva mu zi dryer ezimu. Henry Sebanja nga mukugu mu by'enviiri z'abakyala agamba nti dryer ezisinga zikola mu Uganda zigulibwa nkozeseeko kiyite second hand ng'ezimu tezikyasobola kukendeeza bulungi muliro. Newooba ng'oba erina awakendeeza omuliro olumu kabeera faulty. Nga gulozo kendezi zate gweyongera bweyongezi. So muntu nabeera mu dryer nga aina lingali ebintu bimwocha bwocha. Embeera ateyongera okubijja nti omuntu yenna asobola okutandikawo saluuni nga n'olumu abamu babeera tebamanyi kye balina kutunuulira nga bazigula. Omuntu alina okubeera wansi w'omuliro ogutamuteeka ku bunkenke gamba ng'asobola okusoma mawulire oba akatabo ng'enviiri bwe zikala. Abamu nno babeera ku maggwa mu kiseera kino. Tosobola aliwo amazzi g'otasobola kuteeka ku mubiri gwo. So kye kimu n'ogwo omuliro. Omulina omulina gwina okukoma obutagenda ku ki ku scalp yeeyo oba okitamejinga. Songera omuntu teyandibadde mu dryer kusukka ddakiika 30. Kubanga w'oteekamu ebizigo bingi viri tezikala ziba heavy oil. Zibela heavy. So bagezeeko okulabanga enviiri omuntu gagenda mu dryer tebateekamu ebizigo bingi ate nga simbisi nnyo. So zijja kkalira mu ekyo ekiseera. Akawanga tumanyi tukalina ensusu ez'enjawulo ate ng'oluviiri baba lubugumye. Akatuli kali akabeera ku midda kali badde akatuuyana kuba tulina obutuli ku mubiri. Naye kano akavaamu oluviiri kagaziwa oluusi ne kaba nti kanafuwa katunza okutukanisera nga nadanga oludde nga ebyuma ebyo oba obigendamu okumala ebbanga onza okusanga nti wowulira nga talina nviiri oba oluviiri nza okukola ky'okutukako. Dr. Edward Kunonya owa Medical Hospital e Kawempe agamba nti abantu abatera okulumwa ennyo emitwe abaali balongoseddwako omutwe abalina pressure n'endwadde ez'omutima n'ab'embuto bebamu ku batandi eyonedde nnyo dryer zino. Kalubenga abalina gano amadookooli agabayita toxic goiters oba dookooli ebanga liyina mu engeri y'okwagalamu okufuka mu bakansa nga lireetera omuntu okuba nti tayawagala bbugumu ate kasana ne waba agenze katugambe mu nnimiro akubayo enkumbi bbiri kasa kasana kajja ngaakolaki. Kati omuntu ng'otusumusuubira agenda mugundi waba akigenda waba awulira bubi. Atunyumiriza ku mukazi ow'olubuto eyaddusibwa mu ddwaliro olw'okuzirikira mu dryer. Ng'oggyeeko abo abantu abalabuddwa obutayingira mu dryer, abo abalala abakozesa dryer esatukana bulungi na mutindo obulabe tebutera kweyolekerawo. Era nga bannyini saluuni balina okujjukira ng'okuyonja dryer zaabwe n'okuzikola saaviisi waakiri omulundi gumu buli luvannyuma lwa myezi esatu ssaako okuziteeka ewalako ne bwe banaaliza emitwe. Irene Namyalo, NTV.